Amanya nedobo zintari Edward Chairperson UTEA Uganda. Nze okusinzira ku research gye nkoze n'entunuulira gye ntunuuliddemu ebintu, nsaba bannanyini business era ba businessmen ne ba business ladies muterere mugwemu akatengo. Obusuubuzi bujjuddemu entiisa, naye entiisa ate etalina makulu nnyo. Twemanyize competition, ekyo kimu. Ekyokubiri tukole research. Ekyokusatu tuleme nga kukwasa bintu mangu, kwogera bigambo nga tetumaze kuwabudde ensonga zimu. Lwaki? Abantu bangi bazenga boogera ku Chinatown. Chinatown, it's a strategic business. Oba kye tugamba omuntu eyeetegekedde business, ekisooka nze ndi mwavu ku banna abaze babyogerako. Lwaki? Nti omuntu eyakola business ya Chinatown yamanya bannayuganda ki kye baagala okuwulira, n'agamba business kagituume Chinatown. Gw'obadde okimanyi nti semaduuka oyo wa munnayuganda si wa mu China? Gw'obadde okimanyi nti ebintu byonna ebyemulowooza nti nno bya layisi ku mbeera ye, ye yateekawo ebya layisi nga yeringa promotion? Bannayuganda baakyammukirira nnyo nga balowooza nti ebintu byonna bijja kubeera bwe bityo bwe biri. Nedda, si bwe biri. Abasuubuzi tuyige okukola business, tuzipulaningire. Funa erinnya erijja mu business yo nga lisikiriza abantu, ekyo kimu. Ekyokubiri, teekawo ebintu ebisikiriza abantu bwe banaayanguyirako ggula. Omusajja ono yamanya nti ŋŋenda kukola business nnene, naye n'avuganya ntya n'abantu abali mu katale abakadde b'ensanzeewo? Kye yakola ye n'afuna abantu n'amanya nti sitalina ssente za TV zinaalanga bulango kumala myezi mukago ba radio. N'afuna aba TikTok 20, n'afuna aba Instagram 20, ne bakola strategy, ne bagamba ffe tukatuyiseemu akalango akakyamuukiriza abaguzi nti tulina ebintu bya layisi. Ekituufu omuntu akuyisizaako kamera ku friji nga yakakadde kamu n'ekitundu n'agamba 15,000, gwe n'ojjanga odduka. Naye era ne bw'ojja munda mu ssemaduuka oyo tosobola kufulumamu nga tolina ky'oguzeemu, nawadde kiri kiba kigaanye. Kakati eyo strategic business, nze ŋŋamba abasuubuzi baleme kutya. Business zonna zisobola okutambula. Business zisobola okubaawo, gwe yo mu kikuba ejja kutambula ne demand nnene. Bwe kiba kisoboka ne Chinatown bwe ziba zisobola okubeera ekikumi zibeere. Kubanga nazo era zijja kusuubula ku ffe, kubanga tasobola beera mu dduuka eryo ng'ebintu byonna abyereetera. Era waliwo ebiggwawo nga bimudimandinga okubiteekamu. Ekirala, ng'abasuubuzi mu abalina business, tutereeze customer care. Tutereeze okwa advertising, TV tuzeeyambise, radio tuzeeyambise. Kubanga nazo zifuna muffe, naye omusuubuzi temwagala kulanga. Kati ate yalanze, mumutidde nnyo. Talina bintu bya layisi, talina kyanjawulo. Akatale kaalimu nammwe ke mulimu. Naye olw'okutya nti ye yabasinzeeko oba yatusinzeeko kimu, yakoze advert ennungi. Era nze mwebaze. Yalaze omugaso gw'okuadvertisinga. Era mbakubiriza abasuubuzi, mwetanire TV, mwetanire radios, mwetanire emitimbagano okulanga business zammwe. Ne mulemenga kutya ndi ate kati Chinatown egenda kutusuula, Chinatown yazze, ffe tuliddewa, tusuzeewa? Nedda, twetereeze bwetereeza. Kubanga naye emisolo ekituufu agikola ki? Agisasula. Ate competition is normal. Simwogerera nti nnina kye njagala, wabula njogera ekituufu ky'olina okumanya. Musuubuzi, yigamu buyizi. Business gikolere kuba customer baddizeeko. Gamba nti nze mu December ng'ono obajja ngenda kutandika okuwanga abantu ku discount ky'obadde ogula 2,000, njja kikuwa kugumu 8, bajja kujja. So omuntu mu kino kyonna Chinatown yazuukusizza abantu okulabika nti batereeza business, ate n'okulabika nga bamanya nti abantu balina okulanga business zaabwe okulabika nti bakompitinga ne market. Ekisooka ali wala, naye yasisa abantu bonna ne bagendayo. Ne naffe tukola. Mwami China tojja kusingana mu variety wango ye zino zonna. Ate ekyokubiri, akatale kali kanene,
atunda mu emidaala gwe bobo ina business gyoyagala okoleramu gitwale yo nawe akuwe mu space otekemu ebibyo. That's why eringanga free market chenandi subide ndi naye yo bwenzira ko kusaide endala mu business ezimu abamu ze batisa amaaso nga zisala ebintu batera zitwala mu gye tuyita free market zone. Free market zone we wabere ebintu ebyalayise oyinza ogende Dubai no singa ne wandu nga katale konna katunda ebyalayise n'ebyalayise bibaba tebabijjeeko musolo ate bw'oba ofuluma ne bakusolooza. Kakati abaagala ebyalayise kisoboka okubeerawo ng'akikoze naye kituufu mu China Town ayina ebintu ebiri n'ebimu bisinga n'ebbeeyi ku byaffe. Kitegeeza ki? Twetereze bwetereza abasuubuzi tukole strategies ennungi mu businesses zaffe tulange tujja kufuna bakasitoma naffe tandiko bago. Gw'obadde okimanyi nti nannyina China Town yatuuka bakasitoma nga bazze ng'ayina ebintu ebiri specific ku bye yali ayagala okugamba nti bino bya offerings okutunda abantu ne batandika kuwamba biwambe ye yennyini ne yeeyitira poliisi emuyambe ng'alaba abantu bamutwalako ebintu by'ataategese kubawa ku bbeeyi eyalayisi. Kakati nammwe mwetereze bannange abasuubuzi kino nkibaddiramu twetereze yogera bulungi ne customer kubira ku customer akasimu bulijjo gw'oguza kugulako ebintu ajja kudduka nga mupya mwagazise gaba ku bulabolabo business mugiwe mugabe appetize mugabe bwa appetizers mu business zammwe nammwe babalwanire nange njagala bannwanire naye bamulwanidde. Omusuubuzi yenna talina kubeera na kutya kususe na kubeera na mutima gutaagaliza tetulina buzibu na China Town ebeere yeetunde naffe tujjaguza abaffe naye jjaguze abaabwe mu byonna byonna competition is normal eggwanga bwe likula.